tuse kugisala we bati wajisubira wajja kama liba nabagateeka wali nebaleke ebintu bino. Obubi bw'ente obukyase mu disitulikiti esatu okuli Gomba, Butambala n'Empigi, abantu baayo basuze kuleba obukye. Eno sirufuna wabula ababbi baze ne baleeta ku ttale, bazimbye obuyimbuzi ne baleeta ku ttale, ne basala busazi ne batwala nnyama. Emu yabadde eyonsa endala ng'eri ggwako. Bagamba nti ababbi bano basusize jjo kubanga bwe bamaliza okubabbako ebisolo, babiwagira mu bibanja byabwe. Tulimiramu kasooli ne basooli ne bawagiremu. Ndino taka liya pali isu wano. Ababi basusi, ababi basusi kunu kucharu. Mbuzi baziba, amatoke bagabba. Chika mwanti, ababi wanawajira mbibi njio kubenteza we. Chokanga tewa kumakuziba. Nene bazibage urumalo kuzibaga. Enyama yuna bajitwala urubana nyinte. Nibabali kila wa maliba. Kabu ine byenda. Tetuja sute ya etu ya amba munu. Singa batandiko kwata abantu abatamuna nga hido baba kwata mchibuga. Tuja kufune mbeira. Oba mwana nzalo talina mulimu ngakozesa kubba bajja kumukwata bajireseje mwana gwa wiki yemba denso oyegira yewerera abana bange nito kere nchaga sigira bawo umulundi guno bubi buno bulabikide ku kyalo na kibanga mu nkozi ababbi je banyeze ente nyane bazibaga era ne bakole ikintu kye kimunga bulijjo kinyiza abatuze twekolemo mulimu government etuweko etuwereze institute kuma Nga nafe tuwetade mwa amanya kakula chii. Wese nga tuja kuata kwa haba asali imba. Mubudo kwa saa wezo, tu inzoba kwa atobudo kuchia. Ketu subira, tubenga tusabilo okutasibwa. Obuta bigwa nsoloza fezino. Mutuja kasenda kawelele omwana. Kato mchala hudu katibamu bienteji. Obamu zeyono, obamu biente. Kakati katichikunde kuye. Nafe kijja abatuze bategeza nti ababbi bano tebakoma kubalekerawo byenda n'amaliba byokka wabula babalekerawo ebibaluwa ebigamba nti ebyenda mubirye musiraamu yabaaze. Kino kiwaliriza abatuuze okulabula oyo yenna gwe banaakwata tibajja kumwekolerako. Kulwo naye ababbi basusse muwogo bamubba amatoke bagabba obukoko babubba buli kamu. Joseph Kinobe yakusakidde gwe okulabukedde TV1.